Tufunye Yesu bye pia abazungu batadde omukono ku kiwandiiko n'omukulembeze w'eggwanga Kyagulanyi Sentamu Robert Bobi Wine ko n'abakulembeze b'amawanga amalala bangi Africa, Asia, Europe, America nga endagaano eno ekoleddwa ya kulwana baddikiteeta bonna gye bali mu nsi yonna buli ewali dikiteeta ajiweko mangu nnyo ddala nga n'akataayi tekannaba kusala baddikiteeta bonna bajjibwa mu ntebe ate mu mirembe era nga abazungu basazeewo ekintu kimu tewali kuddamu kuwa nsimbi kufandinga baddikiteeta abo era ne emisuwa n'emisoso egibadde gibayamba okwenywereza mu buyinza obulandira bonna babadde bajjamu ensimbi ezibakuumira mu buyinza bonna busalwe kacha obulandira bonna bukutubule babirenga baddikiteeta bano tebakyasobola kuyimirira mu buyinza kubweremezaamu nga talina w'asinziira kulemera ku ntebe kuba tagenda kusobola kusustaininga gavumenti eyo nga ensimbi zonna zimusaliddwako era n'eggwanga eryo litekubweko nati enzibu embi nga terisobola kukola bizinensi yonna terisobola sente zayo zifuuke nga tezikyalina mugaso era dikiteeta nga kimunyigiriza kimuteeka ku kisenge paka lwagamba nti mpummudde mbivuddemu endagaano eno ekoleddwa mu ggwanga lya Poland Pulezidenti Kyagulanyi Sentamu gyali ne bakulembeze banne era nga mu baali nabo kwe kuli eyaliko pulezidenti wa Poland omukulu Lech Walesa ko n'omukyala ng'ono ye prime minister eyali prime minister w'eggwanga lya Ukraine omukyala Yulia Timoshenko bano baali nabo nga n'abakulembeza abalala bangi okuva mu mawanga ag'enjawulo naye bwe kiri nti Poland yeggwanga eryakyazizza oba eryatuuzizza oluhungana luno era n'endagaano eno ekoleddwa Poland yawomwemu omutwe okulagana n'amawanga gakiri maanyi amalala mangi kino nisoboka okubaawo era ng'olukungana luno lubadde lwa nnaku bbiri nambirira nga bateesa ku kintu eky'okuggyako baddikiteeta mu mirembe ate batekeko abakulembeze abalala okuteekawo demokulasiya ow'ekimmemmette mu mawanga gonna Dr. Kizza Besigye naye yayitiddwa yagenze ne Kyagulanyi tuyina Laila Odinga Amolo Odinga naye we Kenya naye gyali tulina abe Namibia abe South Africa tulina abe Ukraine nga obwekitegedde tulina abe Ghana amawanga gonna abazungu amawanga g'abazungu bonna gye bali okuva Canada okuva Ukraine okuva Zimbabwe okuva Germany okuva Britain okuva America okuva China amawanga gonna bakunganye okulabanga bakomya obukulembeze bw'abadikiteeta bannakyemalira era bateekewo obukulembeze obwa demokulasiya mu nsi yonna ng'abantu balonda oyo gwe balonze ate nga yalangirirwa nga tebalina dikiteeta talina kwerangirira kulemera ku ntebe kugyesibako bagambye bagenda kulwana n'okufiirawo n'okkuuka ejjembe okulaba nga bino tebibeerawo omukulembeze ese tulaga lunaku olwajjo n'atulaga biki gye bali ebiriyo n'atugamba nti basisinkanye abakulembeze b'amawanga gonna mu nsi yonna abakulembeze abaali ku ludda oluvuganya zi gavumenti n'abakulembeze abaaliko ba pulezidenti mu mawanga ag'enjawulo okuteesa ku ngeri y'okuzaawo y'okuteekawo demokulasiya n'okumalawo baddikiteeta mu nsi muno era nga basisinkanye Poland okulaba nga bino babituukiriza kati olwaleero ennaku z'omwezi ziri abiri mu ssatu omwezi tuli mu gwa mukaaga mwaka gwe gw'enkumi ebbiri abiri mu esatu omukulembeze Kyagulanyi Sentamu Robert Bobi Wine ataddeyo ku peegi ye yennyini gye tumanya obulungi eyo n'atugamba nti kibadde kya ssanyu okumaliriza
omulimu guno gwe tubaddeko nga ndi ne president owoluberera Rech Waresa wa Poland ko ne prime minister owoluberera Yulia Timoshenko owa Ukraine ko ne bakulembeze bannange abalala bangi nga declaration etereddwako omukono okulaba nga tulwanirira demokrasia mu bwangu ate mu mirembe cha Norecho nategeeza nti tulina okulaba nti fe banna Uganda banansi banaje tuli tulwanira edemokrasia owekimu tusobole okweyagalira bwato naatika ekifaananyi kino nga aline muwala wa Laila Odinga muwala wa Laila Odinga yoyo sa ekifaananyi nakituteerayo kyekyo naatika ekifaananyi kino nga alina abakulembeze alina omukulembeze wa Poland oli gwe gambyeko n'omukyala prime minister wa Ukraine n'abakulembeze abalala be bano baali nabo abalaba nga bakola ensisinkano esembayo ya demokrasia mu nsi yonna. Tusiimye nnyo omulimu guno President Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine gw'okoze okulaba nga olwanirira demokrasia mu ggwanga lyeffe era ne mu Africa. Bwe biti ebyogulo byo byabadde n'agamba basisinkanya abakulembeze ba opposition okuva mu nsi yonna n'abaliko ba president b'amawanga mu ggwanga lya Poland mwe basisinkanye okulaba nga boogerwa nga bateesa kukulaba nga bakomya enfuga eyabannakyemalira enfuga ya bamusibira mu bbwa enfuga ya badikiteeta bateekewo enfuga eya demokrasia ow'ekimmemmete era nga kino kiina okuwangula. Naatulayo naye era ebifaananyi nga bwe byaba birabye bino kasooka nakakoleddeko eggulo nabisirayo bw'atyo omukulembeze w'eggwanga Kyagulanyi ono yabadde ayogerako eri abakulu abo ne ngula abazungu bonna bamuwadde attention bawulira ebigambo ebirungi ebiwoomu byavaamu ngagaula bannayuganda balina omukulembeze ne kano kiza besigi naye yawaddeyo ebindowooza ye abazungu babadde bangira ebigambo babyogedde mikwano gya Bobi Wine ono yaliwa Jamaica I think Jamaica olaba president nga ali naye ono Laila Odinga naye niwe kusamaho ekifaananyi bonna emboozi kwegamba yagudde amakerenda nga boogera ku kimu kya demokrasia tufunye tutya enkola ya demokrasia mu mawanga ensi n'ekulaakulana ne tuva mu bintu by'okugamba nti ate ba dictator abantu tebava mu ntebe abantu mu ntebe balemeremu tebavaamu kye kyabatutte okubyogerako era okuteesa okulaba nga ensi eno evaamu bannakyemalira nga tufuna obukulembeze obwa demokrasi ow'ekimmemmete ensi esobole okutambula ng'ate egenda mu maaso. Ekyo kye kijja okuyamba Africa, Uganda, Asia, Europe, America n'ensi yonna nga tuli ku nkola ya demokrasia. Awo nno omukulembeze Kyagulanyi n'atugamba nti gwe munnayuganda yongeza omuliro tulina okukituukiriza. Mbaagala nnyo omukulembeze tumukulisaayo era tumwagaza olugendo olulungi. Omukama nsaba abakuume mweraba.